بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل الصلوات الله وسلامه وبركاته عليه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تبزا جل جلاله أشهد ودبو أنجز إرانجا تمسابع الله تبارك وتعالى كزي بعد زفه atuwebu wangazi tuwelo paka kutuka mwezi wa Ramadhan al-Mubarak katinga wetuogiri la yumulindwa umaya Nabi Muhammad sallallahu sallama waketo lensiyo na ilindidi mwezi wa Ramadhan al-Mubarak tegutu chatu ni wala mkonao tukina kubanga tugwa mbalila tuwaita andika tuwala vanti Allah tabarak wa tala sukurumia miezi na sukurumia ya sukurumi miezi kumiezi jinajo na sukurumi naku kunaku zinazo na sukurumi miaka kumiaka jinajo na sukurumi viasa kuviasa binabyo siude chimuti bia ifana gana hata nabantu tetuenkana hata niba ambia alayhim salam nabutebenkana niba malaika niba malaika tebenkana mulimu aba class nene mulimu high ranking Allah. Middle class lower class kati malaika Jibril alayhi salam uyu kabaka wa malaika ya kulia malaika bonna wagulu awo kola abo tumisanga mu maaso ya kulia malaika bonna chokanga tu walawo musinga obunene bahamalatul arush ayite bamanyoyo wa yahmilu arush rabbika yawma idhin thamania kwanga arushi na mulondo Allah kwa tebenkedde yitatulanti atebenkira butebenkezi kubanga okutula kitendo kibi nga bwe twala byeggulo nti ebitendo amatenda guyigana ebitendo byana bijjuvu yitatula kubanga okutula kigeza kkowa n'otula omuleko arrahmanu ala larushi istawa ya istawa bustayi atebenkira butebenkezi kuli na mulondo tatula ni wale bajisitude babaita bahamalatul arush banene bazivu bakwata jibuliru mungaloza awe omu bakwata jibuliru ngagwe okwata kabalagala wena chwenzo kulemwa kola ntiro okwata kabalagala li mungaloza ndio si tambula menya eh niwe jwa misinde eh twena chochukako sirina ne yabakulira yabakulira imkama wapo eh malaika jibuliru alayhi salam kano emyezi jajijanga jisukuruma nenga Allah abikola ebyo nabisukurumia tuongere kula ibada egulo twalabye byawuni hi tabarak wa taala engeri Allah tabarak wa taala jayugira ko kumwezi ogwa Ramadan al-Mubarak mu Qur'an al-Karim gagogo ko gulabikako erinya lyago nti shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Qur'an umwezi gwa Ramadan ogwo omakira Qur'an al-Karim era tulaba nti ensonga lwaki gwogerwako mu Qur'an al-Karim netuzikonako ngabamanyi bwe bazitunyonyola kakati twagala okutandika okukola al-isti'dad atam li shahri Ramadan al-Mubarak eneteekateeka enzijovu nga twetegekera omwezi ogwa Ramadan fenna tukimanyi nti singa ekintu kikugwako nga twekyetegekedde ebiseera mu nzo utakiganyirwamu zenga bwe ndi wano n'amagezi gange gano geni na matonotono singa onkwasa esaa zino miliyoni bitaano eza Uganda zinza obutangasa kubanga simanyi kyazikolamu kyekyo naye singa ongamba nti mu luvannyuma lwa wiiki bbiri tugenda kuwa miliyoni bitaano nzeetegekera nze gwolaba olabanga atabimanyinyi ebyessente naye nzeetegekera audit nemanya twetaga kino twetaga kiri njagula ko farm njagula ko apartment njya kati natewe kibanga ku sente zo kezo bwezi kyo bwezi fana nye bwezi kyo ate ibada zizobo tazetegekera toli na chofu na muwadde ovayo ngo gusime bumba ovayo na byoya byanswa mpuzi njala ne nyonda kati abana afuna mu ibada yokusiba mwezi wa Ramadhan kanuke kasera kitino kubanga tujetegekera
bonje tegekera usoganyirwamu botaje tegekera ejja kuita mu ngalo kale ate chehunyisa tetugira kutegekera ramabani ngatete katika byakulya kola shopping ngane yo sukari abere munji nibagulu obutu nibabiba mu store abere ku cement bemekono neka bajyo kunywanga nibari firinga gasi niba abamanda nagulensa obiri za ramazani aha kwanga tetu batigeza kwetegekera ibade zigendo kujja mwezi ogara mabani ole ogenda ziganyirwa amotya ibade zimu ku ibade ezituita mu ngalo nga tusaga na tuli muzanyo ye ibade ya salatu tarawih wal qiyam iyo ibada nkuru kubanga tutumiride bulungi tuina makutia na makutia ga mazambi twali betu tuganda ganti ya sunna kwango iyo season ya kugobolola season ya kugobolola bugobolozi Tula Allah tabar, watu ganti ya ayyuha alladhina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjiikum min adhabin alim. Abangi mwa bakiza mbalagide yobu subuzi wufuna. Wabuta sala. Iyi. Gabugenda bata sa muonama za stress free. Watabuli stress. Iyi. No, nuwema muli mwa subuzi ngawale sizo ni agendo kujange funa chilalu. Baje tegekira. Kati juzi wano uruwado itangalo bumuli eh ne wati wala ze wate wala tayi yawedde ko echa to kwetegekera eh ne babushobye babusubula mu bungi nyonyo ne babusabulikafu uruwita bumuli uruwita bumuli uruwita bumuli ku zi university zinge batikira wali tuzewe kiberawo aha kati wachi tetegekera ibada tuno kwetegekera ibada eswali yitalawiya anaji sala mwezo gwa Ramadan yita gukubanga yitegekera before ekitali ekyo tubera koye olede magabye kusanga uli mtu afike jam wono tukanga yede talu yatanisedda kuchalo ngatokoye okubako yisha yokango ingira chikunta basika ko yisha ngo ingira chikunta nenga atitutumiride bulungi anati bobo ajitegekera insha Allah jisala Isokera dila mkwetegekera umwezo gwa Ramadhani bino wamanga bikulu. Abami tuyino kimanya nti twetaga okusiruka kuna abantu baffe waka. Simutoninyira Ramadhani yonna haji negwako nga talinyitali siburudukide ku waka. Mujam, mumotoka, mulugudo, mukatale, mupaka. Paka Ramadhani kugwako ne abantu bakwetaga. Chabei okutula kawo n'abantu omukyala abaana ne musibuluka mwenna kiraga nti oli musajja munaddiini kiraga nti oli musajja wa famiri ayagala famiri ye nese buyo oluberera mu lugudo mu jamu ekyabuvunanyizibwa ennaku ziri 2-3 ziteeketeeke kulunyuke nga bukyali nyaku 2-8 nezituemu okunyuka nga bukyali kwanga tunai miezi ya 10 na gumu jili free kwanga eri ibada ya salatu tarawih anajikwata aino kwanga ya nyuse bujali niyo yugira nti ati nsubuki demo traffic jam ati mama nashi ntira mwaka usera wasatu ebyo okunyukanga buki amakulu mukwetegekera mwezi ogwa Ramadan fi abami mulimu okunyukanga bujali kubanga sufu no mukisaguli ogwo kusala salatu tarawihu nadila kwa babazi salira ku mizikiti yo ku byalo je tusula atenga iwa sana kubanga egwa late echo kubiri mu bimu bitino kubanga twetegekera okubaka ke misana mu Ramadan chikuru sina no Ramadan yoka kubanga oba ambiya alayhi msalam bonna bibakanga ke misana كما ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه قال قيلوا فإن الشيطان لا يقيلوا محديث يوفق فكن النبي صلى الله عليه وسلم قالوا قامت ويبقى كمي سانا كمانغ الشيطان تيبقى كمي سانا إيه قيلوا شف مقيلوا لا قيلوا فإن الشيطان لا يقيلوا
ni kama katono kubanga betogira bwetyo oli aganira no kubuliza ako ne kira byagan bali jobless bano kirabika fituli bize tune milimo mingi kama katono dashika satukwana no mu ofisi ya wenyini usenda busenzi intebe ngo ka wansi ngo odirize tai kanso banka dashika satukwana Allah yakulu otulotu emisana okweba kake dashika satwe emisana obuto dogo twa saba satu ekiro obo senye ko chinji nyo Allah yenyu yakola science otulo Allah yenyu nechiro kutuinza nokubula eh nadile bana tena bulungi tulo kashaka akukuba kake emisana kakulu neka bakatono ataba mbaga ni bachikola tini bakulena nabo chifu adai waka nyesa katin nibasibe nziji nayambala short nyesonse kabulangidi neyebika nayo akisawa nya ayesho nacho chilala era chifu kalika bakatini oyinza lokwesiga mako bwesiga kwatebawo eh nyenga we base tuluto da ku WhatsApp eh waluwa jira ati ashina da ku WhatsApp eh waloda baze byoka iramo simu negwa asumagira eh okusumagira sito ogerako kwanga tokusumagira tine tichitula kutulo a okusumagira chongera bongezi tulo yes era kabone akakula gandi weta go ku aha kati watu Allah fya tonda nga era mu bitendo Ibn Taymiyyah yawandika ebimukumi al asbab al mu'in li qiyam al layl al asbab al mu'in li qiyam al layl ensonga zenzo okwekwatako nezikuyambako okuyimukanga nosala kusala yekiro obala manzani basira manzani yateekamu okubakaka emisana yenna uliyange sola yekiro mutawanya mubimu ebinzo okuyambako kweba kako emisana kati mula manzani tucheetaga nnyo mula manzani tucheetaga nnyo chikuba kake emisana okumuza koko mubiri nebiro nobongo bumuleko okwetekera salatu tarawihu wal qiyam neka bakatono tweba kachinji nnyo kabakatono tono katono tono katono tono tekitegeeza nti atali jo olijo bless ate nomunange kinewunyisa ate abali bize ennyo webangu bokukola ekyo anti just your scheduling alunakulu saabu ezi tinzi zako kino saabu ezi tinzi zako kino saabu ezi ti awujja kuwumula abali bize ye ndi mateka gashedi bakuga nti ali bize gwotuma omuntu ali bize gwotumanga anti kasita kukkiriza abagenda schedulinga program ye akuyingizemu akole atali busy ateye mwangu okole nsobi anti ye bakanaga yala yasitobudde nkyalina ya kulaba budde nkyalina ya kulaba kyabikole kulokusatu ndowooza awe watyawo ya kulaba kulokusatu muno tuka kulokutano mwake mwateesa atena shi yakoze abira yongera ye kubanga itali busy ali busy mulunjo okutuma emirimu okujja nga gensi ya kusobola niyo mutuma nakkiriza emikisa gy'okukolera giba waggulu kubanga wa bizewe bimuletera okuba nti aina program kwatambulira nzizaako kino ezaako kino kale twogera okuba kake emisana balooza ntogera ku bantu ataina emirimu abataina emirimu boredi baba mukwebaka hati tubagamba kochi gwa ataina emirimu gwe mutufu okubera nga you just arrange the program tuwanoja kwebaka kati ensonga eyo nkulu nnyo ate fi Ramadan twetaaga nnyo okuwumula emisana bwatyo Allah byakulu otulo nga buli webakakako emisana otulo twaddala dakika nga asatu kwana oba okutoddeko ebitundutundu biwanvu nnyo kutuluko mu bulamu obwo ekitono bange ojaganyirwa ate mu budde obwo bwewawumuddemu ezisonga bbiri okunyuka nga bukyali kikulu nnyo omwezi ogwa Ramadan ekyokubiri okwebakako emisana kikulu nnyo omwezi ogwa Ramadan ate muzimu ku nsobi ze tukola nga tulooza mbu twetegekedde Ramanzaani kwe kusaba liivu mu Ramanzaani Ramanzaani nasigala ng'okola ate owumula ate nabbi yagendanga mu ntalo sallallahu alaihi wasallam yawumula ate olutalo ate kiba kisusse n'okusuka era ebimu ku bijjayo amakulu g'okusiiba
kwe kubango kakalukana nga wasibi atawo gavayo bulungi sosi بتروح السرير وبتنام تحت المبردات وتنتظر صلاة الظهر ثم العصر نجد ولمبوليدي أولا تكون إسني كت تزارو ميون نا علينا الظهرين الدايون علينا عصرين غواسي نو سكران غوكولي مليمو جيجو كاكارو كان أتاما كل غوكسي بغفايو ورونجي gavira yo dala kubango biri guba guhera exhausted okukuruusanya nye kisusse enjala igukuruusanya nawe ato oli mu mirimo okuruusanya kali no tujageza ko kulaba ensonga enkulu zetunogira nga twetegereza nga tuli mu al istidad atam li shahri ramadan al mubaraka wassalamu alaykum wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh hajjati mwajuma semugenza kwebaziza nyo mashaallah dala kagambo kano abata chimenti okweba kagambo emisana tina yi bad akwebaziza nyo sunna za anbiya alayhi salam okay hey. Waluwo mulimu waluwo mulimu bano betagayo omusomesa wasachula awamo no mwalimu ino busobozo obo bya primary kwat esimu yino kanji kuwe eri 0755 75 58 83 eri 0755